nti Yesu bw'alijja nga 25 ekiro Desemba abamujaguza abalina amannya gali ga Emmanuel nga n'erinnya balifaananya Emmanuel neno ye Emmanuel abantu agenda baleka. Nze nsaba nti Yesu ndooza ajje mu nnaku njerere nga tuwaliwo okujaguza kwonna. Omwonoonyi taliiko lunaku. Mbuulira. N'omutuukirivu taliiko lunaku. Omutuukirivu bamutuukirivu ekiseera kyonna. Yes. Omwonoonyi ne bwe Yesu ne bw'atajja ku Christmas ekiro. Era ajja kusanga era mwonoonyi. Olowooza ebbala tezikola kati? Christmas? Nga tennaba. Loogi tezikola? Tuli mu ddawo waliwo ali mu kwegadanga. Enjawulo eyawukana ku Christmas n'ennaku endala. Buli muntu ateebwa. Buli muntu bamuta yenjawulo. Abamu abakola ministry babata. Baba public holidays. Ng'oggyeko public holiday, omukazi akkiriza bba wagenda kyakale. Teri parliament etuula ku Christmas. Omusajja akkiriza mukazi wagenda kyakale, omuzadde ate abaana mugenda. Kati olwo olunaku. Sande ejja tujja byogerako ebyo.